Kyadakyi President Paul Kagame oweguanga eria Rwanda agudewo boda. Omusajja ono Paul Kagame boda ajiguddewo. Ngabo kimanyi nti omusajja ono okuvalo yalagira nti boda eclosingiwe ebbanga libadde liweze lya myaka 3 nga boda igwanga eria Rwanda ne Uganda eri blocked. Naye kiyo kati boda omusajja ono akiriza egulwewo. The Buzz UG tugama subscribing ongene kwa deka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events na sports. Mwena abamaze kusubscribinga namwe mwebale nyo okusubscribinga ku The Buzz UG wetuli kulaba ntubatusako esonga ezenjawulo. Wabula last week over the weekend nakola story ne kugamba nti President Yoweri Kaguta Museveni yatumye Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba mugwanga eliya Rwanda asobola kubanga meetinga President wegwanga eliya Rwanda Paul Kagame bogere kusonga ngabo kimanyi nti wabaddewo kwesiko muguwo kwamaanyi wakati wegwanga eliya Uganda negwanga eliya Rwanda era kikyavirako President Paul Kagame okulagira border eya Uganda ne Rwanda eclosingiwe. So kiba kikulagira danti meeting yakolebwa wakati wa Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba ne Paul Kagame bino bye bibala ebivudde mu meeting eyo eyakolebwa era abantu kakunzikiriziganya ezenjawulo. So ekiriyo kati okusinziira ku kiwandiiko ekifulumye nga kiva mu Rwanda Ministry of Foreign Affairs kiraga nti border wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda eyali yagalwawo egenda kubeera open ennaku z'omwezi 3 mulumu guno mwezi ogwa Jan. Kiba kitegeeza nti ku lunaku olwa Monday border egenda kubeera open era abantu bagenda kubeera free okuyingira mu gwanga erya Rwanda n'okufuluma n'okuyingira wano mu gwanga erya Uganda. Abantu abakola business nga bava wano mu gwanga erya Uganda nga bazikolera side ze Rwanda muli free okutwala ebyamaguzi, nabava e Rwanda bali free okuleta ebyamaguzi mu gwanga erya Uganda. So ekyo kiba kirungi okulaba nti omusajja ono Paul Kagame yasobodde kubanga akiriza okugulawo boda eno buli kimu kiddemu okutambula. So okusinzira ku maulire agali ku ground galaga nti President Paul Kagame okukiriza okugulawo boda kino yakikoze oluvannyuma lwa President Yoweri Kaguta Museveni okukiriza conditions ze yateekawo. Ngabo mukimanyi nti okusinzira ku maulire agatambula galaga nti President Paul Kagame yasaba President Yoweri Kaguta Museveni baba yagala boda eno eddemu okuoperatinga oba egulwewo agobe abamu ku basajja be abakulira ebitongole ebya security ebyenjawulo abali emabega okulaba nti bakwata abanasi b'eggwanga erya Rwanda abatalina misango mu ggwanga erya Uganda n'okwenyigira mu mivuyo egyali kigenda mu maaso mu ggwanga erya Rwanda egyokulaba nti bajjako obukulembeze bwe. So yesonga lwaki omusajja akulira ekitongole kya CMI Abel Kandiho ono bamujja mu position ye era n'atusindikibwa mu ggwanga erya Sudan akolenga envoy. So bagamba nti obumu ku bukwakulizo obwawe bwa President Yoweri Kaguta Museveni yabutuukiriza era yesonga lwaki boda esobodde kubanga eggulwawo wakati w'eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Uganda. The Buzz UG tugama subscribinga onyigene kadeka notification.